Omumbejja. Abakazi bano bamwe abaseka kagenda kufa enkya kati beebuuza. Obwongo bwasiimuuka. Olw'obulumi bwe mpitamu. Luno olubuto lwe mulaba si lwa mwana nti oba ngenda kuzaala nkya. Kati myaka 8 nga ndi wansi. Nanywa busera naye sijja mwogera eyabumpa kuba mumanyi era namukwasa Mukama. Naye tutambudde tugenze mu ddwaliro ezzungu bakebedde obulwadde bubuze. Kye balaba bo bagamba nti kibumba kubanga bwe nanywa obusera natuuka ekiro olubuto ne lunjokya ng'ogamba bakumyemu omuliro paka lwazimba. Naye abooluganda obulumi bunnuma. Ndi bw'omu, famire ngiyina naye famire sijja gigenda kiwanvu kuba teyagala kumanya. Nnina abaana nze maama n'omusajja yadduka n'andekera abaana naye ekyo si kikulu kuba abaana mbakuzizza naye kati sikyasobola kwekolera, sirina kye nsobola kukola n'okwenaaza sisobola, obulumi bunnuma. Oba waliyo asobola okuntaasa nga nsobola okuwona ne nsaba buyambi. Njagala kutaasa bulamu olw'abaana bange. Abaana bange bakyali bato banneetaaga. Nze maama nze taata gwe bamanyi. Tebalina mulala yenna gwe bamanyi, bamanyi nze nzekka. Abooluganda ndi mukyala mulokole nsabye Katonda era ngabiridde kubanga emyaka 8 si kyangu. Okuba nga ndi mweno ennyumba nga bwe mugiraba weetunula. Ekisa kya Mukama. Naye abooluganda nzize ku mpewo nga mbasaba buyambi mwenna gye muli. Bafaaza, bapasita mwenna sigenda kumenya ba Haji sigenda kumenya nsaba buyambi. Ekifaananyi kino mukiraba? Nali bwenti bwe bampeera obusera era bye bimu na bino. Asanga yayamba nyinako annyamba nga bwe mbadde ŋŋamba naye nga bw'omanyi naye abeera n'ebyetaago bye. Oluusi zibula n'ennyumba landiroodi abanja. Abanja kati emyezi 5. Ennyumba ya 90,000 ya 8 n'amasannyalaze. Kyensinga okwagala okunnyamba kufunayo muntu asobola okunfunira omuntu amponya kuba nnyina emikono nsobola okukola. N'ekirala mpozzi n'ennyumba n'ebyokulya kuba kati obulamu tebunadda ngulu. Naye bwe mba nga nzize engulu nsobola okwekolera kuba nali nkola. Ye nkubira omulanga mwenna aba Bukedde. Lyali eyo njagala kuwona ntaasa bulamu kuba abaana banneetaaga. Ndabye nga muyamba abantu bangi nange nsaba buyambi, nsaba buyambi sirina kye nsobola kwekolera. Nange nkooye okubeera awo nga masiikiini nga nsaba busabi kuba nnyina emikono ebiri. Wamma Nabbanja ndabye ng'oyamba abantu nkukubira omulanga oba olinayo eyo kapoloti oba kayumba wenaabeera n'abaana bange ne bwe mba nga nfudde ne bampummuzaawo. Kuba nnyina obulumi, nnyina obulumi abantu basese, abantu boogedde, abantu bangeyezza naye ekimala kimala. Nsaba buyambi gye muli Bannayuganda mwenna n'ab'ebweru kuba ttivi etuuka wangi n'aba famire yange nsuubira mugenda kundaba. Naye Mukama abasonyiwe. Eh, obulumi bwo mbu lutono lukaluba bweruti nga bw'olulaba. Mulimu ebintu ebitambula ne bijja nga ku mutima n'owulira nga kifumita ku mutima eno bwekiti. N'owulira nga tosobola na nze okunaaba nteeka wano ntuula wano ne nteeka ebbaafu wano ne mpanika okugulu ne naaba ne neekuuta nga ntudde. Mutabani wange oyo omukulu bw'abeerawo y'ankuutako. Mbeerawo bw'omu wano. Eh, owulira nga omwana nga akutambula era ndoota nnyo nga nzadde omwana ne bagamba kulika bbebi n'ozuuka n'olaba omwana naye nga Kati myaka munaana naye nali nekwasa Mukama kuba nsabye baga Mukama ajja kuwonya kuba nankwana nyambako mulokole. Mulago n'ekiruddu nagendayokko era empapula zonna ziizaawo nziyina. Naye bo balaba kibumba. Kibumba kirwadde naye ate ekibumba emyaka mingi amaaso gange gandibadde tegali bwe gati. Nzenna nandibadde ndi wa yellow nga sitegeerekeka. Abaana kale fine nga bakomyewo wano ewaka lwe nfunamu obuzibu ku by'okukozesa okulya naye okusoma balina ekitongole kubanga taata waabwe yanzirukako mu 2016. Kati taata taata wa taata bbaawo okudduka yamala kulaba ng'ofunye ekirwadde kino? Nedda nali sinnaba kukifuna. Yanzirukako yandekera oyo omwana omuto oyo yava mu lubuto nga premature yandeka Mulago n'agenda. Nze nali namwesonyiwa era ne nkuza abaana bange kuba yabaleka bato. Kati we yaddukira we nafunira ekyo ekitongole kati ekitongole kiyambako abaana obaweerera. Naye era nga nange omuzadde era obeerako kw'owaayo ku ki? Ku mwana. Ga mummy njagala kino, mummy njagala kino. Naye ng'olaba tolina busobozi. Abalabi ba Bukedde Bukedde TV nze gye muli nga nsaba buyambi mwenna sisosodde Bannayuganda n'abatali Bannayuganda kuba ttivi etuuka wangi. Nsaba buyambi, nsaba kunziruukirira. Buli omu ky'alina sikigaana kuba n'akafaliso bwe twebakako bwonna bukutuse buweddewo. Buli ky'alina asobola okumponya oyo mmwagalira ddala kuba njagala kuwona. Sizze ku ttivi nti njagala ssente, njagala kuwona. Kuba sijja kusaba ssente nti ngenda bweru, nedda. Kuba badokita ab'enjawulo mbalabye naye tebangambangako nti weetaaga kugenda bweru. Kino ekiwundu kino bannongoosa bulongoosa. Nedda, lwa bulwadde buno. Natuuka ekiseera nga sikyagenda mu periods. Ne nfuna ebizimba mu lubuto ne bannongoosa. Bakulongoosa noba watoolokokamu? Nedda, nagenda okuva mu theatre era nga lukomyewo. Ntera n'ogenda ne baggyamu amazzi nga liita ssatu. Naye ogenda okuva wali katanda okudda wali dokita okukuvaako ng'era nebuuza kuba sina kye namukola. Namuyita twogere tutuule ku mmeeza kuba namwogerera ebigambo bingi ne mutumira ababaka naye teyantuukirira ppaka kati tantuukirirangako. Naye nga yayogeranga oyo nja mutundira n'empale zange ez'omunda. Naye ng'abantu bangamba omwana mwesonyiwe naye nga nze ngamba sina kye namukola. Twali tukola ku mulimu gumu. Naye andabizza ennaku, ankaabizza. Nkooye okwebaka wansi, saali bwenti. Saali bwenti. Waliwo restaurant gye twali tukolako naye kati baagiggala nawo. Bakiyita Mulago ekisangibwa wano mu Mukono Municipality mu disitulikiti y'e Mukono. Tuzze okulaba ku maama ono atubuulireko embeera gy'ayitamu mu kiseera kino nga bwe mumulaba bwe muti. Twagala atubuulireko ku mannya, atubuulireko na kiki ekyamuviirako okuba ng'aliwo ati. Myaka munaana oli yampa busera naye okuva lwe nanywa obusera sadda ngulu ppaka kati. Buli ebintu bintambula muno nowulira nga kijja wano ku mutima nga bwe mulaba.